Large atano kusonga zezimu tuchagendera dala ku Catherine kusasira mtala seruga ngono yavude jona atugamba nze siri mubi I don't sit here era mwabalowoza nti Catherine kusasira ndienzi guwe simanyengo zine ebintu ebirala binji mwerimbye ebyabadde bigambo bya mchalo ono na ebirala binji gabino byavawa kusonga za Pastor Sludge gwe basibanga bagambo nabadde akolegana ne bano okubanga tebakozesa erinnya lya State House okuba abantu abadde tagitegedde story okwo kwe yava naye ate olunaku olwaleero tuguddeko ku MP2B era abadde owerubaga amuyite omwami omubwati ngavudde n'agamba Catherine kusasira webere mu munanga musekeredde era nadda ne wali mukati nawo n'agenaaweta okugulu namugamba ebyo bye bikutuuseeko abadde katolu bwama n'atutegeeza nti munaye Catherine kusasira wotegendereze katulinde gye bijja sigenda kuddamu bigambo bya katolu bwama wabula ate ebibadde biwanvu nnyo nga nawe wandyagadde obyewulirireko olabe n'engeri gy'asekereddemu omukyala Catherine kusasira Sserugga abalabi ba TV mbabuuzaako nnyo era ne nebaza Mukama Katonda akyaba kuumye kuba kino ekiseera kye tulimu esawa yonofa mu kiseera kino kye tulimu era tekizannya kuba wano mukabaawo twafunyewo ekyekango mukyala abadde mu nnimiro liyenga yeerimira talina mu byakwekalakasa ekisinga okunsasa ku bintu byokwekalakasa abeekalakasa tebafa abateekalakasa tebebafa mukyala abadde mu nnimiro estrobulage nejja nemukuba nemutta omukabaawo nerimukuba mukigawo mukabaawo naye nga ekintu ekigenda maaso tekisanyusa muntu yenayena munnayuganda ekintu ekigenda maaso kibi nnyo anolwekyo ekintu kitono nnyo babuwaini bamute baddeyo mu kompetitioni yaabwe bakompitinge bagende basuula akawulu ensi yaffe tulemye kugifuula hopeless tukyalina essuubi nti uganda ekyasobola okubeera ennungi tetwagala kubeera na uganda etalina ssuubi tukumanyi nga mukwano gwa mmondo twawuliddeko mmondo nti bamuggalidde mmondo kakati abo bonna bali mukunoonya ssente batya bali mukunoonya ssente mubulamu bwabwe ebya mmondo sibimanyi nnyo kubanga saagala kwogera ku bigambo ku bintu bye simanyi bayinza siri excited mali waliwo abantu ababeera ku Facebook abeera ku radio abeera ku matv ne bajja ne bakomentinga ku bintu nga tebabimanyi kozesa siri excited na bintu bya mmondo sibimanyi nalabye bulabi nga bagaba bajja kumukwata ngati nakalema gwe wabuuza mmondo okwata waki naye ne sibimanyi sola komentinga ku kintu kye simanyi ate ekya presidential advisor n'ekyakusaasira nakyo saagala kuyimba kusaasira nze mbadde muwulira buwulizi mmanyi nga wa NRM omanyi nga omuyimbi ekira mmanyi nga muwala wange sisobola kubeera wano ku TV and I deny nti kusaasira si muwala wange ddala naye ebyeyongereyo mu maaso nti sibitegeera nti yakooninga omuntu nabba bano nabba bali ebirala sibimanyi naye nga mmondo nze bwe nalaba mmondo nga yali ku Pastor Yiga ng'ayitiriza okubeera nga wagira nnyo ku Bobi Wine nemayo gwe nali naye nenkoonakoona ku munnange nenga nti yo mmondo abo bantu be NRM nnyo yalina kadogo wa NRM yali mumake yali badde bali banne bakamaabe bayinza okunyiga era ndowooza bwebigattagattamu naye akati ebigenda mu maaso ayolekedde olusozi gambalagala olunene lwalina okulinnya golooza obunene bwono olubutole bwe lutyo asaana okugendayo kati esaawa zino mumuki okuva gye bamututte mukomera obunene bwa mmondo kibikiya mmondo era mmusaasidde musajja wattu kubanga kati weiti eyo okugiteeka mu kkomera oba ogenda kubonaabona naye katubasabire kasita bapasita nabo besabire baveeyo ekintu kibe nga kitambula kama katonda bomusa kalifa yabadde ayagala kujja mu butongole akuwandikireyo akayimba aka kampeyini kalifa abadde ayagala kukola atya kujja akuwandikireyo akayimba aka kampeyini akoleyo akaga akasiimu
akasimo nga musimba kuchi iyo nga akasimo ya akasimba po ya kusima akole ya tenze ino musimu akakule njimba wabata akole nga lumfu mafu mangalumu nafuya nafuya nienga akule uluimba kalifa mganda akule kalifa simu ina akutapu kalifa alimurutalo lwakunonya isima aganaga simani alimurutalo lwakunonya kubera usurvival ayagala kubera u usagara kumu kumule mesa kubera wa mugulamu kwa kuma gamboru hiba agaduwa ni kanayo mfuma nye ngato ajijuse ajijuse ngato okay yo bibadde bigambo bya mukulu katolu bwama nenga ate badman character ndowozo kiriziddwa luyimba tufulumye na ya ateka tusoke tukole kunsimbi za bakama bafetu chali ku program round about ngatukutusa ko oh buli chimu buli mawulire agatuka mu celebrity world ne mugwanga Uganda tuwagala nyoka tukomeo.